Katembo na abadde mu kabuga keeka Mmengo mu mpiji abavubuka ba boda boda bakoze emikolo gye bayise egy'okwambulako bannaabwe abapya ebisiraani bibazze nabyo ku stage omubadde okubavulunga mutaka okubayira amazzi n'okubazinyisa amazina ssaako n'okubayimbisa ennyimba. Abakiguddeko eboneka lyesuubula abadde akola ogw'obuvubi ne Medi Mukiibi abadde akola ogw'obulimi nga bano baleseewo emirimu gino ne basalawo okutandika okuvuga boda boda ku siteegi y'e Kamengo kyokka bannaabwe ne babasomera amateeka ge balina okugoberera ng'erisooka kwe kumala okukolebwako emikolo egy'okwambululako ebisiraani bye babadde bazze nabyo. Basoose kubasiba amayembe ga ntembiwato ne babasiba ebbombo olwo ne batandika okubayiwako amazzi nga bye bababuuza ebibuuzo bakira bye baddamu era oluvannyuma babalagidde okutandika okuyimba ennyimba z'abalongo nga bwe bazina amazina. Oluvannyuma batuuzizza ku boda boda ne babakunguzza ekitundu nga buli bwe batuuka wali siteegi ya boda boda endala nga babayimirizaawo nga babaako emikolo gye bakola nga beeyongerayo okutuusa lwe bakomezaawo ku siteegi y'e Kamengo ne babakkiriza okukola nabo nti kubanga badde bamaze okubambulula nga batukudde bulungi. Beni Ssentongo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV y'e Kamengo.